Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 23. Zabbuli ya Dawudi. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange, onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli ey'ekyenda mu emu. Atuula mu kifo eky'ekyama eky'oyo Ali Waggulu Ennyo, y'anaabeeranga wansi w'ekisiikirize eky'Omuyinza w'ebintu byonna. Nnaayogeranga ku Mukama nti, Oyo kye kiddukiro kyange era kye kigo kyange, Katonda wange gwe neesiga. Kubanga oyo y'anaakulokolanga mu mutego ogw'omuyizzi, ne mu kawumpuli omubi. Anaakubikkangako n'ebiwaawaatiro bye, era wansi w'ebyoya bye onoddukiranga, amazima ge ye ngabo ge gakkuuma. Tootyenga lwa ntiisa ya kiro, newaakubadde akasaale akagenda emisana, olw'olumbe olutambulira mu kizikiza, newaakubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Abantu olukumi baligwira ku lubiriizi lwo, era akakumi ku mukono gwo ogwa ddyo, tekulikusemberera ggwe. Naye olitunula n'amaaso go, oliraba empeera y'ababi. Kubanga ggwe, ayi Mukama, oli kiddukiro kyange, Omufudde oyo Ali Waggulu Ennyo ekigo kyo w'otuula. Tewali kabi akalikubaako, so tewali kibonoobono ekirisemberera eweema yo. Kubanga alikulagiririza bamalayika be, bakukuume mu makubo go gonna. Balikuwanirira mu mikono gyabwe, oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Olirinnya ku mpologoma ne ku ssalambwa, olisamba empologoma ento n'omusota wansi w'ebigere byo. Kubanga ntaddeko okwagala kwe, kyendiva muwonya, ndimugulumiza waggulu, kubanga amanyi erinnya lyange. Alinkaabira, nange ndimuyitaba, naabeeranga wamu naye bw'anaanakuwalanga, ndimuwonya, ndimuwa ekitiibwa. Ndimuwangaaza nnyo, ndimukkusa obulamu, era ndimulaga obulokozi bwange. Zabbuli ey'ekikumi 19. Alefu. Balina omukisa abo abatuukirira mu kkubo, abatambulira mu mateeka ga Mukama. Balina omukisa abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwonna. Weewaawo abo tebakola ebitali bya butuukirivu, batambulira mu makubo ge. Watukuutira ebiragiro byo tubikwatenga nnyo. Singa amakubo gange ganywedde okukwata amateeka go, bwe ntyo bwe siikwatibwenga nsonyi, bwe nnaalowoozanga bye walagira byonna. Nnaakwebazanga n'omutima ogutalina bukuusa, bwe ndibanga njize emisango gyo egy'ensonga. Nnaakwatanga amateeka go, nkwegayiridde tondekera ddala. Beesi. Omuvubuka anaalongoosanga atya ekkubo lye? Nga yeegendereza ng'ekigambo kyo bwe kiri. N'omutima gwange gwonna nkunoonyezza, nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Nterese ekigambo kyo mu mutima gwange, nneme okwonoona mu maaso go. Weebazibwa, ayi Mukama, onjigirizenga amateeka go. N'emimwa gyange mbuulidde emisango gyonna egy'akamwa ko. Nsanyukidde ekkubo ly'ebyo bye wategeeza ng'asanyukira obugagga bwonna. Nnaafumiitirizanga ebiragiro byo, era nnaalowoozanga amakubo go. Nnaasanyukiranga amateeka go, seerabirenga kigambo kyo. Gimeri. Onkolere omuddu wo eby'ekisa ekingi, mbeerenga omulamu, bwe ntyo bwe nnaakwatanga ekigambo kyo. Onzibule amaaso gange ndabe eby'ekitalo ebiva mu mateeka go. Nze ndi mutambuze mu nsi, tonkisa bye walagira. Emmeeme yange ekutuse olw'okuyaayaana kweyaayaanira emisango gyo ebiro byonna. Onenyezza ab'amalala abakolimirwa, abakyama okuleka bye walagira. Onzigyeko okuvumibwa n'okunyoomebwa, kubanga neekuumye bye wategeeza. Era n'abalangira batuula ne banjogerako obubi, naye omuddu wo n'afumiitiriza amateeka go. Era bye wategeeza bye nsanyukira, era ebyo be bantu be nteesa nabo. Dalesi. Emmeeme yange yeegasse n'enfuufu, onzuukize ng'ekigambo kyo bwe kiri. Nayatula amakubo gange, naawe n'onziramu, onjigirize amateeka go. Ontegeeze ntegeere ekkubo ery'ebiragiro byo, ne ndyoka nfumiitiriza emirimu gyo egy'ekitalo. Emmeeme yange esaanuuse olw'okunyiikaala, ompe amaanyi ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onzigyeko ekkubo ery'obulimba, era ompe amateeka go n'ekisa. Neerobozezza ekkubo ery'obwesigwa, emisango ngitadde mu maaso gange. Neegatta n'ebyo bye wategeeza, ayi Mukama, tonkwasa nsonyi. Naddukiranga mu kkubo ly'ebyo bye walagira, oligaziya omutima gwange. He, onjigirize ayi Mukama ekkubo ery'amateeka go, nange nnaalyekuumanga okutuusa enkomerero. Ompe amagezi, nange nneekuumanga amateeka go. Weewaawo naagakwatanga n'omutima gwange gwonna. Ompise mu kkubo ly'ebyo bye walagira, kubanga mu eryo mwe nsanyukira. Okyuse omutima gwange eri ebyo bye wategeeza, so si eri okwegomba. Owunjule amaaso gange galemenga okulaba ebitaliimu, era onzuukize mu makubo go. Onyweze ekigambo kyo eri omuddu wo, kye ky'okutyanga ggwe. Ompunjulire ekivume kye ntya, kubanga emisango gyo mirungi, laba, neegombanga ebiragiro byo. Onzuukirize mu butuukirivu bwo. Era n'okusaasira kwo kutuuke gye ndi, ayi Mukama, bwe bulokozi bwo, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Bwe ntyo bwe ndiba n'eky'okuddamu eri oyo anvuma, kubanga neesiga ekigambo kyo. So toggyiramu ddala kigambo ky'amazima mu kamwa kange, kubanga nnaasuubiranga emisango gyo. Bwe ntyo bwe nnaakwatanga amateeka go ennaku zonna emirembe n'emirembe. Era nnaatambulanga nga neeyabya, kubanga nnoonyezza ebiragiro byo. Era naayogeranga ku ebyo bye wategeeza mu maaso ga bakabaka, ne sikwatibwa nsonyi. Era naasanyukiranga ebyo bye walagira, bye naayagalanga. Era naayimusanga engalo zange eri ebyo bye walagira, bye naayagalanga. Era naafumiitirizanga amateeka go. Zayini, ojjukire ekigambo eri omuddu wo, kubanga wansuubiza. Eryo lye ssanyu lyange bwe mbonyaabonyezebwa, kubanga ekigambo kyo kinzuukizizza. Ab'amalala bansekeredde nnyo, naye ne seekooloobyanga okuva mu mateeka go. Njijukidde emisango gyo egy'edda, ayi Mukama, ne neesanyusa. Obusungu obubuubuuka bunkutte olw'ababi abaleka amateeka go. Amateeka go ge nnyimbirako mu nnyumba ey'okutambula kwange. Najjukiranga erinnya lyo ekiro, ayi Mukama, era naakwatanga amateeka go. Ekigambo kino kyange okukuumanga ebiragiro byo. Mukama gwe mugabo gwange, nayogera nga naakwatanga ebigambo byo. Nasaba ekisa kyo n'omutima gwange gwonna, onsaasire ng'ekigambo kyo bwe kiri. Nalowooza amakubo gange, ne nkyusa ebigere byange eri ebyo bye wategeeza. Nayanguwa ne sirwawo okukwata ebyo bye walagira. Emigwa egy'ababi gimbisse, naye seerabidde mateeka go. Mu ttumbi naagolokokanga okukwebaza olw'emisango gyo egy'ensonga. Nze ndi munne w'abo bonna abakutya, n'abo abakwata ebiragiro byo. Ayi Mukama, ensi ejjudde okusaasira kwo, onjigirize amateeka go. Okoledde ebirungi omuddu wo, ayi Mukama, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Onjigirizenga okusala emisango egy'ensonga n'okutegeera, kubanga nakkirizanga ebyo bye walagira. Nga sinnabonyaabonyezebwa nakyama, naye kaakano nkwata ekigambo kyo. Oli mulungi era okola ebirungi, onjigirizenga amateeka go. Ab'amalala banjiyiirizaako eky'obulimba, n'omutima gwange gwonna neekuumanga ebiragiro byo. Omutima gwabwe gugezze ng'amasavu, naye nze nsanyukira amateeka go. Kwangasa okubonyaabonyezebwa, ndyoke njige amateeka go. Amateeka g'akamwa ko gampoomera nze okusinga ebitundu ebya zaabu ne ffeeza enkumi n'enkumi. Engalo zo ze zankola, ze zammumba, ompe amagezi njigenga ebyo bye walagira. Abakutya banandabanga ne basanyuka, kubanga nnaasuubiranga ekigambo kyo. Mmanyi, ayi Mukama, ng'emisango gyo gya nsonga, era nga wambonyaabonya olw'obwesigwa. Nkwegayiridde, ekisa kyo ekirungi kinsanyuse, ng'ekigambo kyo bwe kiri eri omuddu wo. Okusaasira kwo okulungi kujje gye ndi, mbeerenga omulamu, kubanga amateeka go ge gansanyusa. Ab'amalala bakwatibwe ensonyi, kubanga bammegga awatali nsonga. Naye nnaafumiitirizanga ebiragiro byo. Abakutya bankyukire, era balitegeera bye wategeeza. Omutima gwange gutuukirire mu mateeka go, nnemenga okukwatibwa ensonyi. Emmeeme yange ezirise olw'obulokozi bwo, naye nsuubira ekigambo kyo. Amaaso gange gakulukuse olw'ekigambo kyo, nga njogera nti, Olinsanyusa ddi? Kubanga nfuuse ng'eddiba eriwanikibwa mu mukka, naye seerabira mateeka go. Ennaku ez'omuddu wo ziri mmeka? Olituukiriza ddi omusango ku abo abanjigganya? Ab'amalala bansimidde obunnya, abatagoberera mateeka go. Bye walagira byonna bya bwesigwa, banjigganya awatali nsonga, onnyambe. Baabulako katono banzikirize ku nsi, naye ne sireka biragiro byo. Onzuukize ng'ekisa kyo ekirungi bwe kiri, bwe ntyo bwe nnaakwatanga akamwa ko bye kategeeza. Lamedi. Emirembe gyonna, ayi Mukama, ekigambo kyo kinyweredde mu ggulu. Obwesigwa bwo bubeerera emirembe gyonna, wanyweza ensi n'ebeererawo. Bikyaliwo leero nga bwe walagira, kubanga ebintu byonna baddu bo. Singa amateeka go si ge gansanyusa, nandizikiridde bwe nabonyaabonyezebwa. Seerabirenga biragiro byo ennaku zonna, kubanga wanzuukiza n'ebyo. Nze ndi wuwo, ondokole, kubanga nnaanoonyanga ebiragiro byo. Ababi bannindiridde okunzikiriza, naye nze naalowoozanga bye wategeeza. Ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma, naye ekiragiro kyo kigazi nnyo. Memu amateeka ago nga ngaagala, ago ge nfumiitiriza okuzibya obudde. Bye walagira bingeziwaza okusinga abalabe bange, kubanga bali wamu nange ennaku zonna. Nina okutegeera okusinga abayigiriza bange bonna, kubanga bye wategeeza bye ndowooza. Ntegeera okukira abakadde, kubanga neekuumanga ebiragiro byo. Naaziyizanga ebigere byange obutatambula mu kkubo ebbi lyonna, ndyoke nkwatenga ekigambo kyo. Seekooloobyanga kuleka misango gyo, kubanga ggwe wanjigirizanga. Ebigambo byo nga bimpoomera mu kibuno kyange! Bisinga omubisi gw'enjuki mu kamwa kange. Ebiragiro byo bye binfunya okutegeera, kyenvudde nkyawa buli kkubo ery'obulimba. Nuuni. Ekigambo kyo ye ttabaaza eri ebigere byange, n'omusana eri ekkubo lyange. Nalayira, era nkikakasizza kino, nga nnaakwatanga emisango gyo egy'ensonga. Mbonyaabonyezebwa nnyo, onzuukize, ayi Mukama, ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okkirize, nkwegayiridde, ebyo akamwa kange bye kaakuwa, ayi Mukama, nga tekaawalirizibwa, era onjigirizenga emisango gyo. Emmeeme yange eri mu mukono gwange ennaku zonna, naye seerabira mateeka go. Ababi bantegedde omutego, naye sikyamanga kuleka biragiro byo. Bye wategeeza mbitutte okuba obusika obutaliggwaawo, kubanga ebyo bye binsanyusa mu mutima gwange. Mpese omutima gwange okutuukiriza amateeka go emirembe gyonna okutuusa enkomerero. Nkyaye abo abalina emyoyo egy'obulimba, naye amateeka go ge njagala. Ggwe oli kifo kyange kye neekwekamu n'engabo yange, nsuubira ekigambo kyo. Mugende mumbeere wala, mmwe abakozi b'obubi, ndyoke neekuumenga Katonda wange bye yalagira. Ompanirire ng'ekigambo kyo bwe kiri, mbeerenga omulamu, nneme okukwatibwanga ensonyi olw'essuubi lyange. Ggwe ompanirire, nange nnaabeerangawo mirembe, era neegenderezanga amateeka go ennaku zonna. Onyoomye abo bonna abakyama okuleka amateeka go, kubanga obukuusakuusa bwabwe bulimba. Omalawo ababi bonna ab'ensi ng'amasengere, kyenvudde njagala ebyo bye wategeeza. Omubiri gwange gukankana olw'okukutya, era ntya emisango gyo. Nkoze eby'omusango n'eby'obutuukirivu, tondekera abo abanjooga. Weeyimirire omuddu wo olw'obulungi, ab'amalala baleme okunjooganga. Amaaso gange ganzibye olw'obulokozi bwo, n'olw'ekigambo kyo ekituukirivu. Okole omuddu wo ng'okusaasira kwo bwe kuli, era onjigirizenga amateeka go. Ndi muddu wo, ompe okutegeera, ndyoke mmanye ebyo bye wategeeza. Obudde butuuse Mukama okukola emirimu, kubanga badibizza amateeka go. Kyenvudde njagala ebyo bye walagira okusinga ezaabu, weewaawo okusinga ezaabu ennungi. Kyenvudde ndowooza ebiragiro byo byonna eby'ebigambo byonna nga bya nsonga, era nkyaye buli kkubo ery'obulimba. Bye wategeeza bya kitalo, emmeeme yange kyeva ebyekuuma. Ebigambo byo nga bigguliddwawo bireeta omusana, biwa okutegeera abatalina magezi. Nayasama nnyo akamwa kange ne mpeevuuma, kubanga nayaayaanira ebyo bye walagira. Onkyukire, onsaasire, nga bw'oyisa okusaasira abo abaagala erinnya lyo. Oluŋŋamizenga ebigere byange mu kigambo kyo, so obutali butuukirivu bwonna buleme okunfuganga. Onnunule nneme okujoogebwanga abantu, bwe ntyo bwe nnaakwatanga ebiragiro byo. Oyakize amaaso g'omuddu wo, era onjigirizenga amateeka go. Amaaso gange gakulukuta emigga gy'amazzi, kubanga tebakwata mateeka go. Tizadde. Oli mutuukirivu, ayi Mukama, n'emisango gyo gya nsonga. Walagira bye wategeeza mu butuukirivu ne mu bwesigwa ddala ddala. Obuggya bwange bunzikirizza, kubanga abalabe bange beerabidde ebigambo byo. Ekigambo kyo kirongoofu nnyo, omuddu wo kyava akyagala. Nze ndi muto, nnyoomebwa, naye seerabira biragiro byo. Obutuukirivu bwo bwe butuukirivu obw'emirembe gyonna, n'amateeka go ge mazima. Ennaku n'okulumwa bindabye, naye bye walagira bye binsanyusa. Bye wategeeza bya butuukirivu emirembe gyonna, ompe okutegeera, nange naabeeranga mulamu. Koofu. Nkoowodde n'omutima gwange gwonna, ompitabe ayi Mukama, naakuumanga amateeka go. Nkukoowodde ondokole, nange naakwatanga ebyo bye wategeeza. Nakeera emmambya nga tennasala, ne nkoowoola, nasuubira ebigambo byo. Amaaso gange gaasooka ebisisimuka by'ekiro, nfumiitirize ekigambo kyo. Owulire eddoboozi lyange ng'ekisa kyo bwe kiri. Onzuukize ayi Mukama ng'emisango gyo bwe giri. Basembera abagoberera obubi, baliwala amateeka go. Oli kumpi ayi Mukama, ne byonna bye walagira ge mazima. Edda n'edda namanyanga olw'ebyo bye wategeeza, nga wabinyweza emirembe gyonna. Resi. Olowoozenga okubonaabona kwange, omponye, kubanga seerabira mateeka go. Ompolereze ensonga yange, onnunule, onzuukize ng'ekigambo kyo bwe kiri. Obulokozi buba wala ababi, kubanga tebanoonya mateeka go. Okusaasira kwo okulungi kungi, ayi Mukama, onzuukize ng'emisango gyo bwe giri. Abanjigganya n'abankyawa bangi, naye seekooloobyanga kuleka bye wategeeza. Nalaba abo abakola eby'enkwe ne nnakuwala, kubanga tebakwata kigambo kyo. Olowooze bwe njagala ebiragiro byo. Onzuukize ayi Mukama ng'ekisa kyo bwe kiri. Ekigambo kyo kyonna kyonna mazima, n'emisango gyo egy'ensonga gyonna gyonna gibeerera emirembe gyonna. Sini. Abalangira banjigganyizza awatali nsonga, naye omutima gwange gutya nnyo ebigambo byo. Nsanyukira ekigambo kyo ng'alaba omunyago omungi. Nkyaye obulimba, mbutamwa, naye amateeka go ge njagala. Emirundi 7 buli lunaku nkutendereza olw'emisango gyo egy'ensonga. Abaagala amateeka go balina emirembe mingi, so tebaliiko kibeesittaza. Nsuubidde obulokozi bwo, ayi Mukama, era nkoze bye walagira. Emmeeme yange yakwatanga bye wategeeza, era mbyagala kitalo. Naakwatanga ebiragiro byo n'ebyo bye wategeeza, kubanga amakubo gange gonna gali mu maaso go. Tawu. Okukaaba kwange kusemberenga mu maaso go, ayi Mukama, ompe okutegeeranga ng'ekigambo kyo bwe kiri. Okwegayirira kwange kujjenga mu maaso go, omponye ng'ekigambo kyo bwe kiri. Emimwa gyange gyogere ettendo, kubanga onjigiriza amateeka go. Olulimi lwange luyimbe ku kigambo kyo, kubanga bye walagira byonna bwe butuukirivu. Omukono gwo gubenga gweteeseteese okunnyamba, kubanga neeroboza ebiragiro byo. Nkyayanidde obulokozi bwo, ayi Mukama, era amateeka go ge gansanyusa. Emmeeme yange ebeerenga ennamu, era eneekutenderezanga, n'emisango gyo ginnyambenga. Nakyama ng'endiga ebuze, noonya omuddu wo, kubanga seerabira bye walagira.